Media Choice Television, its presenters, associates, and affiliates may not be liable for views shared on this program. Age restriction and viewer discretion is advised. Nti bannabyabufuzi omu kubakyasinze obubi okuweereza eggwanga ng'era asaana kuvaako mu bunnambiro ayitibwa Erias Lukwago, Ssaalongo mmeeya wa Kampala era mu kubwa Loodi mmeeya asaana buviirako ddala ate bunnambiro abuveeko aleeta bigambo n'akuba mbeekuulo ajjira nnyo mu biseera eby'akavuyo mwe mumwetegereze ayagala nnyo kubagiza abamaze okufuna ebizibu kyokka ng'ali mu kifo ekisobola okuteekateeka okutangira ebizibu bino ebisango sango nebiremesa gavumenti okukola kubanga gavumenti eno newankubadde ebintu emu tegoberera amateeka eyagala nnyo tutimba bbula nti egoberera amateeka buli weeyagala obutakola nga yeekweka mu tteeka kati lukwagalinga ejenti w'abataagala kukola mubisi nnyo mu buweereza mmeeya wa social media kwegamba mmeeya w'amawulire omusajja ono alabika nnyo buli wali akavuyo olw'okuba abakulembeza abaliyo nteebereza nti balina kye baleeta mu woofiisi yo sente z'abanaku ezassa ku mwaziteekawa obuwumbi n'obuwumbi bwe mukuŋŋaanya mbakakasa mwabaagala enkyukakyuka nti mutunule nnyo ate mutunule enkaliriza bino tebikyali bya bibiina tebikyali byamawanga tribes tebikyali byamadiini religioni tebikyali byanava naawe mu kyalo kakati enkyukakyuka teyeetaagako kibiina teyeetaagako buwanvu teyeetaagisa kala fena tugyetaaga awatali kutugayidinga na kutubuzaabuza mu bibiina abanaku mwababbako ssente za Melody Mayor oba gwe wazibba oba ani yazibba waali badde onoonyereze yazibba oba n'ozizzaayo singa gw'oba wazibba essente z'abanaku mu ssako abantu ne batuuka okuba nga tebasasulwa misaala naye nga tewali na kibiina kya bwegasi kisobola kubayamba ssako eriwo kuseevinga na credit ate omuntu aseevinga ku musaala gwe kuba akeera kwera mazima ne bano bendaba mu kibuga abakeera okwera ekibuga ne mubayoza ziikalooli n'embwa ne mubayita gwe gundi jangaoleeta ekikutiyo oteekemu embwa obusente bwabwe obwa ssako ne mubulya muli bakikula ki oli mukulembeze nabaki Erias Lukwago oli wakikula ki mazima ddala bwe kiba nga sigwa bikola obanga tobiri mabega lwaki situkuwulira ebibwa obirwanirira nga kikwanguyira okugenda mu bintu by'ababeesije n'okuyawulamu ekibiina kya FDC muwandiise ekipya of what importance is a new party when even in the current situation you have failed to solve even the slightest things the smallest things the city demands from your governance temuyina yadde KCC kimotoka kigenda kuyamba abantu b'omu kitezi mazima ddala to this extent right now even a rescue mission a smallest thing you can't afford to do mazima ddala kuwakanya buwakanya naw kati fenga abantu bawansi wa nainchi tufunira waddala mu mmeeya nga ye buli kaseera ajja kuwakanya ajja kubagiza ajja kukola ki ate sajja nelijja sometimes nemulowooza nti muli bakitalo nnyo nemwagala tubawaane buwanyi temwagala kwogerwako kaakati okulembedde ekibuga nga gwe administrative political head ow'ekibuga mazima ekibuga tekiina yadde emergency strategy yonna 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 ku kizimbe kigudde kati kambabuulire mazima enguzi neefuuka enguzi tewali kiyitawo mu Kampala watali nguzi Loodi Mayor ebintu ebyo bewali badde okyekinga tewalize selfie moment kwekuba ebifaananyi abantu bakulabe hey mama kati abantu bafudde enfaayo nnyo eri Kampala ebyo nga tebinnabaawo nkola kizo tusobola okutuwa ku listi nti watangira oba asobola okukola ebintu ebitangira ddala abantu okufa muli babi muveeko twetaaga enkyukakyuka ya mwenna muviireko ddala tujyetaagira ddala era enkyukakyuka namutayiika omutali bintu bye basobola kugamba nti ono oba ono oba ono yakikoze oli musajja muzibu nnyo Loodi Mayor Lukwago tukuwagidde ntukuwa obuwagizi waffe nga tusuubira ojja kutuyamba tolinakyokoze era waali badde mulambulukufu gw'omu ku baalisoose okusuulawo tawulo n'olizayininga ogende Kampala ogireke kubanga teyafuuka iyo tewagifunako kyapa muvumirira gavumenti okubanga teva mu buyinza mwe muvaako ddi mbalamusizzaako nnyo manager musinziro kubanga mutulaba buli omu kanyomero k'ensi eno waasinziira okwagaliza Uganda ekulaakulane neebazaamu ak'ensuso bannaffe abakazanira mu diaspora tubawulirako bingi naye nze kye nsaasinze okubaagalako nti muweereza nnyo ssente mu ggwanga Uganda okuddukanya ensi yammwe ekulaakulane naye newankubadde muziweereza mu buli kanyomero ak'euganda keetobekamu omubbi ayina kyanyakula ne kijja mu kitunuulira nti ssente ze mukolerera eyo mu bugubi obw'ekitalo ku mawanga ate tezijja kukola ekyo kye ziyina kukola muwulire ezikyasinze obungi zisomolwa ne zigenda mu nsawo z'abataasiga nsigo abali wano mu bifo eby'enjawulo okulinda obulinzi amakungula neebaza nnyo mwenna bannankyukakyuka okwetooloola ensi
njawukana mu njagala gye mwagala mu enkyukakyuka naye kye nsinga okusimbako essira nti eggwanga lino lyetaaga enkyukakyuka nga ya mangu ate mu buli kanyomero na mu buli ntebe eri mu buweereza obusalawo bantu balina kweyisa batya ssaako n'okutuweereza services ng'ensi nkikakasa nti nze nga kankaka sesiba ku ntebe emu nti yeyina okukyuka ekyennyanja kifa mutwe guggibwako neneene wasigadde buwavunda tosobola kukirya n'olw'ensonga eyo nkakasa bulungi nti nsiima mwaka ensusso abalina ajumenti nti sisitimu yonna yeetaaga overhaul yonna ku buli mutendera gw'obuweereza obusalirawo abantu ku biki bye balina okuddukanyizaamu obulamu nkakasa nti byonna byavunda ebisinga obungi nga buwugira butono nnyo obukyasobola okuweereza na baweereza batono nnyo abakyali ku mwoyo gw'eggwanga abasinga baavaako dda olunaku olwaleero tunzize okukola okubaganya ebirowoozo ku kifo ky'obwa loodimeeya bwa Kampala nsinziira wano okusooka n'omulundi ogw'okubiri okwegatta ku ttoboozi eryawamu okubagiza abantu abaafiiriddwa abantu baabwe nga baafiiridde mu kasasiro bwe yabumbulukuse n'abikka amayumba g'abanaku eyo mu Kiteezi nkakasa nti Mungu alibaddizaawo yagaba era yatwala naye ate mu Uganda tutandise okulaba ng'obulagajjavu negligence this has to be criminal negligence bano bannaffe abali mu bifo bo balinda selfie moment kwogerera ku mirambo poliisi ennyumirwa nnyo okutwala abafudde ng'ekuba emigga abalamu abamutuwulira bakuba n'amasasi stray bullets ne gabatta so tubalabira nnyo mu kifaananyi ky'okwagala abagenzi dani abakulaakulana mwebale nnyo mwenna abagatta eddoboozi lyammwe mu kwagala enkyukakyuka ebeewo mu bunnambiro ate ejjenga ku buli mutendera buli alina akafo wabbira aveewo si mu state house yokka si buli wamu wabula buli muntu ayagaliza Uganda ekirungi n'ali agadde weegatte kubaagala ebintu bikyukemu n'obubbi ku buli ddaala kakati tugenda kwogera ku Kampala nga sinaba kutandika lunaku lwaleero kansooke anti mu nkola ey'okuwagira bannaffe mwebali nnyo okutuwa mutuwa ebirango tuddukanyiza ku busente obutono bwe tubajjako naddala banna bizinensi okutegeeza bizinensi zammwe abantu abalala naye eyo gye natambula mu nnono nasangayo omukyalo omu ku bakugu mu kujjanjabisa enzijanjaba ey'ekinnansi bannaffe ng'olina omwami naye nga takwagala akulabira ddala nga kisasiro muli mu bufumbo bwa kugezaako nakwekuniza kweggamba weegumya obeerewo abaaliwo ku mukolo gwo baleme kukulaba nti oli muswavu n'abakwogerako nti ofumbiddwa wangi oba wasizza bangi baleme kwogerako bigambo abakyala abaazaala nga baasala basale naye nga waali agadde okuzaala mu ngeri eya bulijjo nga bakyala banno abantu abalina abaana nga temukwatagana ng'oba oyagala okweteekateeka n'okutereeza omulimu naddala abalina eŋŋendo zemugobako zanguwe n'abalina bye mubanja senga mukooca ajja babanjiza wali obanjizaako omuntu n'akufuukira kagumba weegoge kwegamba ebibyo byatasasula naye nga bweweebuuza ku balala balyako amabanja baabawa ojja kuba ku 750-2-6-00 buno si bulogo nzijanjaba ya kinnansi Katonda yakibawanga kitone abakyala bano bakulemberwa senga mukooci bujja mukubirako osobola n'okuyita ku WhatsApp mu kusavinga kasente bannaffe abali e Bulaaya muyite ku 750-2-6-00 nsembyayo ekintu ky'ababbi nga ye kituufu omulimu wagufuna naye nga buli kimu ekikyo bakibba bwe baba tebannakubba nga weekengera kuba 750-2-6-00 weereza obubaka bwa WhatsApp senga mukooci ajja kukukolera bannange nabagamba bwe mba mpeereza nyinamu ebirowoozo by'abantu ebikuŋŋaanye mu kunoonyereza naye ate nange neekiikirira kuba nange ndi munnayuganda omutwesa aguleka mu kitengeesa gye nava e Masaka eyo mu Bukoto East nyina endowooza etandise okukkiriza n'okukikonfaaminga nti bannabyabufuzi omu ku bakyasinze obubi okuweereza eggwanga ng'era asaana kuvaako mu bunnambiro ayitibwa Erias Lukwago Ssaalongo mmeeya wa Kampala ayagala ennyo mu kuteekako ekigambo ky'omuloodi omanyi obuweereza bwano bwajjula abaagala ebitiibwa nga bw'otakimuyita oba bw'omuwabula alowooza nti omuvumye naye ntandise okulaba service delivery ez'olunguuba n'obuweereza obukyasinze okuba obw'ekiboggwe okuva mu Erias Lukwago ow'FDC
ebiseera bingi abimala mu kusala ndongo mazina mu byabwe ebya ebyobufuzi ne yeerabira okuweereza bannakampala. Tutuuse kati kusaawa eno ebintu bye twawulira e Bududa kati landslide ziri mu kibuga. Kati nno zino si za ttaka wabula kyewuunyisa bizimbe kugwa ne bitta bantu ne batuula ku bujulizi wane Kampala mu pulogulaamu eno. Kakati nzize ebintu bino bifuuke bya nnamwatulira. Omanyite mundaba bubi ne munneetikka. Nkiikirira ebirowoozo by'abantu bye bampeereza abangi abatalina mukisa nakufuna mukutu we boogerera. N'abalala nga bwe yali byogedde tiyali bituusizza, nze ne mbipakaginga ne mbibaleetera. Kaakati nnyina ajumenti yange nammwe musobola okumpa ebirowoozo nti Erias Lukwago musajja ow'obuweereza obw'olunguuba era mu kubwa Road Mayor asaana bbuviirako ddala ate bunnambiro abuveeko. Kaakati katutandikire ku kitiibwa ky'obwa Road Mayor. Road Mayor Erias Lukwago alaze obukulembeze obw'ekibogwe obwa ddala ddala nga bw'omutunuulira ssaako n'amazina ga Nakwale g'asinga okwetabamu. Ewatabeera w'alya tajjaawo newankubadde yeekweka, leero tuzze tumu exposing. Yeekweka nnyo ne mulowooza nti n'abaweereza ate ng'abadde awangula akalulu nga mukamuwa bannakampala nga mumwesize olw'ebyo ebitonotono bye mwesibako gamba musiraamu. Abasiraamu ne bamuwa olw'obusiraamu soso olw'obuweereza. Ekyokubiri wa FDC wa nkyukakyuka ebyondooza mutandiso biraba byakyuse afaananira ddala omugule mu nkola y'emirimu. Afaananira ddala eyakwatibwamu alinga alina Godfather muli emabega takyaweereza bantu. Musaanye mukitulemu nga bannakampala. Erias Lukwago oba mu kifo ky'obwa Red Mayor ne bwe kitali baddemu Erias Lukwago tukitunuulira ng'oyo ye munnabyabufuzi ow'oku ntikko mu kibuga ekyasinze obunene mu Kampala, ekibuga kya Ssaabasajja Kabaka. Abamu mumuwa obululu okuba nti musajja Muganda, kale mu kibuga kya Ssaabasajja Kabaka okuteekamu Nkurunziza oba Kyakabaale oba okuteekamu nani oba akiiki mulabanga tekijja kkola Muganda y'asaanyi. Ne mwerabira obuweereza bwe balina okuweereza nti abamu bano bajja kweweereza bo nga bo n'ebibiina byabwe ne beerabira nti fe abantu nga tonnaba kuyingira kibiina weetaaga service delivery. Nze mu ndowooza yange nga kankaka munampabula bwe mba mpabye aweereza bubi nnyo, empeereza ye mbi ddala. Era mu bantu be njogerako nti nno mu system yonna tweetaaga enkyukakyuka, mu Kampala yeetaaga etandikira eddala ku Erias Lukwago. Kyaddala bo ne Museveni baveeko. Nze ndowooza Museveni nze nga nze kankaka muvunaana kimu kulwa mu buyinza n'atabuleka kugenda mu bantu abalala abalowooza kutuyita bazzukulu. Ffe nga tunaffe tuyina abaana newankubadde asobola okutuzzukuza. Naye nkakasa nti batutuulidde nnyo abasajja abakadde ne balemererwa okubanga baweereza. Baali badde bakaddiira mu buweereza naye nga baweereza birabika. Kale nno bonna aba Museveni bye yateekako abasinga banyazi bamutuuse na wano ne bamutuuka wano n'atuuka n'okulumya omukulumu omutwe babasibayo katono ne babata mu nkola y'amazina ga senkusigule nkusigule. Kaakati bwe bamala okuzina amaggunju ne babakomyawo mu society kyewuunyisa ab'eddiini ne mubaaniriza. Nalabye nga jjo eyabba ssente yatuukidde mu kyaki kugenda kusiiga bukatuliki Tommy oba be babatuma okubba. Ab'ebitiibwa ne tuwulira nti ate beesiba ku Bwakabaka yampa ab'ekitiibwa okubba. Kangende direct ku Erias Lukwago tulyoke tulabe munampabula kubanga bagamba sinza asembayo okutegeera n'ebirowoozo by'abantu bange biyinza okubeera nga nabo tutegeera entegeera y'emu alina ey'enjawulo otuwabula. Okubeera munnabyabufuzi kiyite political head, kiki Erias Lukwago ky'alina okutuganyula, biki by'alina okukola nga Road Mayor bye tuba tutandikirako tulyoke tukube ttooki. Yakubiriza meeting zonna ezivaamu ebiteesebwa bannakampala bye balina okusinziirako okwekulaakulanya n'okutongoosa ekibuga kijjemu structures ezisobozesa omuntu yenna nga bweri Central Business District ate Capital City okubeera mu kibuga obulungi. Kitegeeza y'alina okukubiriza n'okutuuza abo abatuteeseza abalina okuteesa ebiteeso ebirina okutwalibwa. Kiva Nakampala kye twagala kikolebwe mu ssente z'omusolo ze basolooza mu Kampala buli lunaku. Ono nno y'alina okuwa mikolo nnyo nti n'alina okukyaza n'okukyalirwa era yayaniriza abagenyi abazze mu kibuga. Nkakasa bulungi ebibuga okwetooloola ensi eno byali badde bikyalako mu kibuga kyaffe naye ekyaffe lwaki tetukikyalirwa?
Rodi Meya ngasi tumula abu ayaniriza kubagenyi bali kyadde mu kibuga kyaffe kwa kuongera kukisiga mu nsimbi. Tulaba naffe bano bannaffe abali mu bifo by'obufuzi abakozesa ebyobufuzi ogenda okukyakala ne bakyala baabwe. Tubalaba nga bagenda mu bibuga ebiorganized okukyala nga balwanira akasente akalina obatwala e Bulaya ekyaffe kyabaaki. Rodi Meya yali yasirukwago ceremony and civic functions ayina okukyaza abagenyi n'obaaniriza. Nkakasa bulungi nti nnono nebo kiba kyetaagisiza muntu kuva Bulaya. Kakati tulaba aba president bakyala wa Salimu Sale. Ndowooza nti buli mugenyi yalingidde mu ggwanga lino yalingiddeko mu kibuga kyaffe. Abantu abayingidde wano sinnalaba nga bakyalako mu kibuga kyaffe. Ndowooza nti ebiteeso ne bakansala bano betusindikayo nga tubasindiseyo oba baasoma oba tebaasoma baali badde bafunwanga omukisa. Ba president yaba abakyala n'abagenyi abanene nnyo nga jjo twalina nnamu nga bafuna omukisa okumiitinga ku Lord Mayor w'ekibuga ne babaako ebirowoozo byebagabana ne bannaabwe abo. Kikulu nnyo singa abagenyi batukyalirangako mu kibuga kyaffe nga temuli kwega politician afaanananga lukwago. Simanyi ekyo kya lwaki tekiriiwo. Nze mbabuulira nsooka kubabuulira bino tyoke tugende mu kubaganya ebirowoozo n'ebyama ebitonotono ku biki ebitambula. Omusajja oyo byakweka mu bukulembeze ne mumuwa akalulu. Y'omu ku bannabyabufuzi abakyasinze okuwangula akalulu naye nga y'omu ku bannabyabufuzi abanda performinga. Era nga nkakasa mwenna bannankyukakyuka mwali neegaseeko bw'oba obadde tonnakitegeera. Bano bonna mu buweereza babuleke waggyewo abantu abapya abalina omwoyo gwa ggwanga waweereze mu Kampala omuntu alina mwoyo gwa kibuga. Ono nno y'alina okkubiriza enkiiko ezidivelopinga oba eziteekawo enkola ezeetaagisa mu nkulaakulana development strategies and programs for the city. Balina okuba pulogulaamu ekibuga kwe kirina okutambulira era nga ye y'alina okukuliramu abakuba pulogulaamu ezo. Obona alina pulogulaamu ki ey'ekibuga oba nkola ki ez'enkulaakulana z'alina mu mutu ogwo tulyoke tulowooze nti nno ye alina okuwangula bwanguzi buli kaseera. Kuva 2011 lwe baamulonda tuyingidde 2024 ebisanja byonna kuliko olukwaga atavaako mwe mulaba ekibuga kiki ekigenda maaso mu kibuga kiki kye mulowooza nti nno kibadde mu kibuga wansi w'obukulembeze bwa lukwago asaana kuviirako ddala eyajumenti yaayo. So alina okumonitoringa engeri ekibuga gye kiddukanyizibwamu. Aba baayogerako bali abaddukanya ekibuga yes basobola okuba nga bakamaabe naye alina okubateeka ku nninga ate n'abasupervisinga nga ye ava mu office n'agenda alabe emirimu gikolebwa gitya. Monitoring the administration of the capital city. Ekibuga kino kiina divisions 5 eriyo abantu n'obukiiko obukiika bameeya ab'ebitundu ebyenjawulo Lubaga, Kawempe, Nakawa bonnaabo. Ono y'alina okugendayo mu bitundu ebyo administer kwegamba supervising bano baddukanya batya woofiisi akikola takikola ebyo bye tugenda okubaganyako ebirowoozo nkyayitaayita mu roles za Lord Mayor. Kaakati alina okuwa guidance to division administrators alina okuwabula bano abali mu division balina kuddukanya batya ebitundu byabwe tusobole okutuuka ku nkulaakulana. Guidance to division administration ate alina okutukiikirira naddala mu nkiiko oba n'enkuŋŋaana ez'e Bulaya na luddawa singa wabeerayo ebikungo by'aba mmeeya abalala abalina okuddukanya ebibuga. Kaakati we twogerera alina omukyala mumyuka yennyanjula Dolini onono gwe yawa ekifo mu 2022 n'abala be yaddukanyanga nabo bakwaliko kidandala kanconcentrating ku nnyanjula Dolini mu kiseera kino abantu b'ekiteezi webafiiriddwa abantu baabwe. Tulina ebintu bye tubuusa amaaso kaakati eyo yenzirukanya. Mu bitundu ebirala tulinayo Kasiri Enganda ow'e Makindye ne tubeerayo ne Salimu Uhuru ow'omu kibuga wakati e Nakawa ne tubeerayo ne Paul Magembe ne Serunjoji ow'e Lubaga sikyamujjukira bulungi kozi yani I think oba wa NUP ndowooza. Minister wa Kampala ayitibwa Minsa Kabanda saako state minister babeerayo kuddukanya ekibuga y'ekyofa togabye. Kaakati muwulire abantu bano Minsa Kabanda, Kyofa Togabye, Kasiri Enganda, Salimu Uhuru, Paul Mugambe, Serunjoji n'abalala abali ku bukiiko ba kansala mwenna mwetaaga kuvaako mulemereddwa okuddukanya mulya buli ssente temuyina kye mukolera bannayuganda. Kaakati
Kambabulire. Erias Lukwago, meya wa Kampala, ye meya gwenali soso okulaba nga meya wa Mawulire. Talina mugaso mu kibuga Kampala. Kyekya ddala, nze sigulaba. Okujjako okwekwasa n'okujjanga Mawulire. Okwogereranga ne selfie moment mu bizibu. Abantu nga bafunye ebizibu. Talina kyazaako, talina pulani gyakuba. Mweba funyo mu buweereza bwe. Talina kyakoze. Okujjako okusugumbiza. Ne mu byobufuzi. Mubali abalemwa ba Dr. Kizza Besigye. Musajja mukulu atwala nnyo obudde bungi okukola ebyobufuzi ebyokulemesa. N'okulemesa buli kimu ekirina okutambula mu kibuga Kampala. Olw'okuba yasoma obwalooya. Buno nno obwalooya bumuyamba okugulanga ebisangosango ku buli nkulaakulana ereetebwa mu Kampala. Na buli pulaani erowoozebwa nti yeyina okukubibwa n'okujeemesa abantu abasinga nga yeefudde nti agenda kubalwanirira. Nkakasa bulungi musajja muivu nnyo mu byamateeka era mu kulwanirira banne naddala bannabyabufuzi okubawoleza emisango ngaba abeesige mu kibiina kye kyefudisi n'okugitabula etuuse kugwanga n'amateeka ge weegali ng'era asobodde ekyo kyakikola bulungi era awo musiima yeebali nnyo okulwaniriranga be basibidde obwereere ekyo mu professioni ye ey'amateeka akikola ekirala simanyi waasaalira n'aligambye nti musajja mugundivu mu ddiini. Edini tebagye timba kira bikaajirina naye nze sigirina ako bujulizi. Naye mu buweereza bwa meya ono ye road meya gwencha soso okulaba ku mulembe guno atagwanidde mubisi nnyo mu buweereza meya wa social media kwegamba meya wa Mawulire. Omusajja ono alabika nnyo buli wali akavuyo era nnyine ebintu byengendo okubabuulira tukanye okubidiscussinga tutegeere nti temuwagira nkyuka kyuka kukuba mbeekulo ku bwa pulezidenti bwokka yeetaagisa naye atuula mu kifo ky'obwa pulezidenti abeera omu nkakasa nti bano abali wansi abalema mu buweereza ab'amagulu agayimiridde eno n'eno nga ntunuulira Lukwago munneeyisaaye musajja mubi nnyo bwe kituuka ku buweereza obuweereza bwe bwa wansi ndowooza mu nkola ye y'ebintu bw'ogenda omwetegereza yalibanga emabega ainayo Godfather tayagala kibuga Kampala kikulaakulanye. Ebibuga ebirala bisobola okusituka ng'ekyaffe wano mu Buganda kifeeba ekyali amata obuta. Diiru zokka. Kakati, argumenti yange eyo njagala okubabuulira. Era nga njiwa mwenna mwenna abalowooza nti enkyukakyuka mu ggwanga eyina kubeera mu bitundu nze nga kankakanga omu. Mbalayirira njagala bintu bikyukemu. Saagala kuwagira bintu bitatambula. Olw'okuba nti nno nazaalibwa musajja w'ennaalemu. Kitange ekiyamani w'ennaale mu w'emasaka, kitange ye katikkiro w'ekika ekyaffe olwongane kwogera ku nsobi eri mu kitenge esajja ennavaffe twakula tusomba amazzi. Nga tuloota olunaku lwe tulituukako e Kampala tuwone ekyalo nga tulowooza kirungi nnyo kakati tukibaddemu ekibuga kuva lwe namaliriza okusoma tubonaabonera muno olwa bannabyabufuzi abatafuddeeyo mu kintu neki kuddukanya kibuga okujjako. Ojja kwebuuza nti ebikolebwa mu Kampala ani abikola? Nsaba okubategeezaako nti Road Mayor Erias Lukwago yesi yasoma amateeka ku RDC ne Students Center. Naye bw'otunulira ne ku Students Center we yasoma, siraba mugaso. Students Center wali noza Students Center lyerimu ku lisomero erikyasinze okufaanana n'obubi gye yasomero ng'ate abadde Road Mayor. Kale neebuuza oba ssente zaafuna ziragawa? Mazima Road Mayor ati kangendeko beya nnako kankubuuzeyo ekibuuzo Erias Lukwago. Mazima nosomera ku Students Center. Students Center uwasomera. Akasomero kafaanana n'ekiyumba ky'embizi. Kyewuunyisa. Tosobola kufuna emyaka gyonna gy'obadde mu byobufuzi Road Mayor Erias Lukwago. Toyinayo yadde kantu kosobola kuwaba Students Center mazima ne balongoosa ku nfaanana y'akasomero kuba kaavaawo nga nze neerabira nga timukyali mwasomeramu. Nyinza okuba byenjogera bikadde ng'akasomero kaavaawo. Bannaye abamanyi Students Center mugendeyo. Naye kangende ku bitugattira awamu. Road Mayor Erias Lukwago ekisooka mu nkola ze ye nga ye musajja mukodo tavaako yadde ekikumi mpozi okuvaako evvu n'okufuumuuka ejjoogo sajja mujoozi nnyo mu buweereza mpozi ng'ayina baaziwa mu nkukutu oba eyo mu bibiina gy'afuga ng'ayina gy'atoola n'awa naye situmulabye nnyo mu kuyamba bantu aleeta bigambo nakkuba mbeekuulo ajjira nnyo mu biseera eby'akavuyo mwe mumwetegereze. Ayagala nnyo kubagiza abamaze okufuna ebizibu. Kyokka ng'ali mu kifo ekisobola okuteekateeka okutangira ebizibu.
ayagala nnyo kunakuwalirako mu kamera. Tayagala kunakuwalira uwe, ayagala nnyo akube embe kulo n'okufunya face nga kamera zimaze kutuuka. Kakati nze mulabanga meya mudibazi. Simulaba muyadde akantu mu buweereza. Njagala okubajjukiza nti bwe tuba tubagambako, sirinayo kye yandiira nedda. Tukweshoninga buweereza kubanga muli baweereza abalina okutuweereza mu butuufu. Kati ngenda kubaako ebintu bye njagala okubaganyaako ebirowoozo. Banaye nammwe mubirabe, mwewunye obuweereza bw'omusajja ono Lukwago. Njagala okubategeezaako nti Erias Lukwago ye munnamateeka akyasinze okuyiiya ebiteekateeka n'okutwala gavumenti mu kkooti ng'erina kyekola ky'atasobodde kkola. Addukira nnyo mu makooti n'ateekawo ebisangosango. Bino ebisangosango ne biremesa gavumenti okukola kubanga gavumenti eno newankubadde ebintu ebimu tegoberera amateeka. Eyagala nnyo tutimba bbula nti egoberera amateeka. Buli weeyagala obutakola nga yeekweka mu tteeka. Kati Lukwago alinga ejenti w'abataagala kukola. Buli kaseera liwabaawo ekintu ekigenda okukolebwa. Erias Lukwago ayanguwa nnyo okugula ku gavumenti ebisangosango. Ebino bitwalira bannakampala obudde nga biri mu kkooti. Ekintu ekyalibadde kikolebwa mu kaseera we kikolebwa ne kiremu okukolebwa olw'okuba nti omuloodi yawaabye. Kaseera kikano oba mmeya kikaaki nga gwe buli enkulaakulana ereetebwa mu kibuga gw'oliwo okugiwakanya na kuteekawo misango. Bannaye muleme kunkwata bubi, siwakanya nti olw'okuba nti ono musiraamu, simwogerako mbu olw'okuba nti musajja wa FDC. Enkyukakyuka gye mwogerako aba FDC nze mbatankana. Mu kwagala enkyukakyuka mbatankana, ebbanga lye babaddewo n'ebyafaayo ebitonotono ebizze bifulumeeyo mu nkuubo. Kirabika balina Godfather abali emabega nga gwe bakolera okutuwuddiisa. Kakati temunvunaana mbu olw'okubona wankyukakyuka tumukuba nedda. Enkyukakyuka gye twetaaga erina okubaamu ebikolwa ebitali nga bya Erodimeya Erias Lukwago. Mujjenga mukebera mu byafaayo bya Lukwago. Buli kintu andabikira ng'aba anoonya njawulo bwe kindabikira. Nteebereza okubanga ebisango ebyo biyeeteerawo biyina engeri gy'abifunamu eyo mu makooti kubanga bikuba buli nkulaakulana. Buli kaseera ye buli wabajjawo ekintu ekyogerwa newankubadde gavumenti mbi, newankubadde abaweereza babi, naye ati lisiti ovangayo gwe n'owabula ku kintu ky'engeri gye kirina okukolebwa n'otakiwakanya buwakanya. Emisango gavumenti gy'erina nga Meriya Erias Lukwago yagitaddeyo mu kuwakanya gyendabikira ddala ng'alabika ejenti wa bibuga bitu birala ng'ekyaffe tayagala kikulaakula ne Kampala. Kubanga ye nga ye mu buweereza bwe bw'amateeka agageti gali mateeka galambika bantu mwe bafuniramu gasinga nnyo kulambika bintu byakulemesa. Buli kaseera engeri gyali wabeesi gye balina tubalemesa defiance. Eyo strategy gy'asinga okukozesa okuttirira bannakampala naddala abanaku. Mwewuunye gavumenti ngenda bawaayo ekyokulabirako. Nze nalina ekibiina ekimu ku bikyasinze okubeera ebinene ebya boda boda. Erias Lukwago, ennaku zino tufuna obutambi mu Kampala ng'abantu babbira ku pikipiki. Kiki ekikuwakanyisa mazima ddala ogazetinga stage mu Kampala ez'aba boda boda? Kambabuulire, boda boda kesi si bwe gazetinga stage kiyamba abantu okumanya n'obbawa uniform nga bimulaba safe boda boda yewe yakyekolera. Nti abantu batuuka ne batrustinga safe boda boda than boda boda ez'endala. Kubanga zo zibaako n'owezi parkinga, omuntu ajjanga omulaba, zibaako ennamba, omuntu abaako erinnya, oluusi omufunira na ku ssimu. Ekyo ne kikendeeza ku bubbi mu Kampala, Lukwago yakiwakanya. Kakati mmeeya kyatayagala baboda boda babeere organized. Boke nnyininnyini olw'okuba nti nno muyina obusente ebiseera ebisinga bwe mukuŋŋaanya mu Kampala abafere, ekyo mwakiremesa. Lukwago yali nnamba emu mu kuwakanya abantu. Nze nali mu biseera bya boda boda ng'ekiwayo kyange nkiriidinga kugenda kujjamu elements of criminality. Naye essajja eryo lumu lyayita meeting ne liyita Abdullah Kitato olw'okuba musiraamu munne waalyo lisolovinga ebizibu ng'abantu babamenya babakuba amagumba bagajjamu nga ne boda boda bazibba nga mu Kampala ano waliwo n'obu office. Ne tulyoka tuyomba n'essajja ne likulubuuta ebbaluwa mu kifo ogiwa abantu abatuufu. Nerijiwa bali abasajja abakyamu era twagenda mu meeting ze n'enjiyiwa nga meeting eyo abantu abakulembedde ate be bantu abakyasinze okubeera ab'obulabe eri industry. Kakati Lukwago bwe baleeta eky'okwogera okuoganizinga boda boda industry ye kafulumu kuwakanya, adduka n'okuteekamu ekiwagi olw'okuba nti n'anoonya bululu banaamukuumira bululu. Kambawe instance endala, Meya Lukwago ebiseera byabadde meya mu Kampala kyewuunyisa. Abantu abeera obwezi mu kibuga Kampala ne babulwa n'emisaala
What happened to you, Mayor? Dalaruachi abantu babuwe misala. Nga gwe political head wechivuga. Nga one of your roles is supervise to supervise how things are administered. Chichi, what is your achievement really? Nga omuna kuona asembayo. Ebi yaba gaga bitambula. Eyo jemu jendo oza. Jente everizanti mugabanila yu senti. Ebi yaba abaina haka senti bitambula. Dala omuna kukumulembe gogwa rodi mayor. Na tuko kubanga taina senti. Mazima dala, ni misala njitu kwa kubanga tijisasuruwa bantu. Muwafi somo okola muchi. You as useful as useless. Eche chifo chifuwa redu mea mukampala chichasinze. Okubanga techina, techirina, techirina mugaso. Tuwari gambi ya bantu batero kwa juu nganti. Nti government ya jaurors mea za inokola ne mufula wa mikoro. Ne mikoro tetujiraba. Kubanga tuwari roze za nti buli mwezi. Oba buli mwaka. Tuwari funye oba mea bebe buge bitegere. Kwa ni bachala kwa mchivuge jafi. Ni mchiyonja kwa kubanga wanomwera wajaba genyi. Murongo sakasa sironga waliwo omuntu agenda okujja. Ne mukubaba naku olw'okuba nti waliwo ekigenda okujja. Dala mukibuga wakati. Meya lukwago buli nkula kula nejja mukibuga twala bajonga hamu azimbe ekisawe. Kisawe kirungi naye gwo mukubali bakulembera tu okuwakanya nkula kula nejja muki. Mugundi. Okstreamlining nga tetukigaana. Obuyayi tebutu tetubu. Naye kwe tulwe tukulabira mu kaseera buli kaseera nga gojja kuwakanya. Ne banna abana. Kambuzi. Omanyi nakiwulirako. Ntuwodi mea Eliasi lukwago. Guo mkubali bakulida zisako zaba na abantu. Nebabi, newajia oku bidinga. Katine mpulida antino company. Bajitani, bajita bichibichi. Walio company. Bajito company yola kasasa lukatu mchibu. Bajita Seven Heroes indooza. Bana abana kwa abali bekole deka sako. Nga waliwo sente zimbasala komu sako. Uloku baba kulembeza abali yonteveleza. Ntibaina chivali ita mu ofisi yo. Sente zaba na kweza sako mwazitekawa. Obumbi no obumbi we mkunganya. Mbaka kasa mwabagale nchuka chuka. Nti mutunule nyo ate mutunule nkaliriza. Tejibia bino tebichi alibia bibina. Tebichi alibia ama wanga tribes. Tebichi alibia ama dini religioni. Tebichi alibia navana awe mchalo. Kakati nchuka chuka teyeta agako chibina. Teyeta agako buwamvu. Teyeta agisakala. Fina tujeta aga. Awatali kutuga idinga. Na kutubu zabu za mbibina. Abana kumwaba bako sente za Merodi Meya obagu wazibba obani ya ziba wali badono onyeleze ya ziba obano ozizayo singa guva wazibba e sente za abana kumusako abantu nebatu kwa kubana tebasa suru wa misala nenga tewali na chivina cha wegasi kisobola kubayamba sako eriwo kusavinga na credit ate umuntu wa savinga kumusala gwe kubaka kera kwera mazima nebano beenda ba mchivuga haba kero kwera chivuga ne mba yoza zika loli ne mbwa ne mba ita gwe guondi jangole techi kutiyo teke mwe mbwa e busente buwa buwa sako ne mvulia muliba chukula chi oli mkulembeze na bachi Eliasi lukwago oli wachukula chi mazima dara bachibanga sigu wabi kolo wanga tobiri mabega wachi stukuli evi wabiruani lila. Nga chikuangu ilo genda mbitu vya babesi jenoku ya ulamwe chivina chefudisi muandiseji pia. Of what importance is a new party when even in the current situation you have failed to solve even the slightest things, the smallest things the city demands from your governance. The city demands from your leadership. Indeed. Umanyimu agala nyoku bawa ananti mukoze muliba ganda, muliba siramu, muliba chibuga temuogeru wakomu wanguru obururu. Akasera nekatuka abantu amaso nebagabusa nebagenda kubantu ate urusi bebita kwa atanako. Baba tade mbuyinza Yesu babu wadakalu. What is your role sincere Eliasi lukwago? Omugaso goguli wadala. Lekatuka ataka ntua katononga akabezi. Mazima no musala negutuka. Kakati na mulabie. Esajero nadilabie nga ligenda. Wali abantu ekitezu bafudde omusajja nadduka. Wache Eliasi lukwago na vikila nyomu buvuyo. Na agamba, ndagide, wanatuwada muku iwao kasasi, obaderuda wa, ngabantu pa fevafa. Where have you been Eliasi lukwago? Nga kasasi la abu mbulukuka. Tiateka tindagide, tibada mumu iwayo. Iii, neba ne Uganda, oba fabalonzo, oba fetubulamu, we need serious education. We need, oba bachita batia, civic education, mumpolu uzungu orutufu. Okwe pari nga abantu, banafu abantu tandiko kwe tegerida. Omusajja najja kusawe yusembayo. Natandika okwogera wanonda gidira wera kasasiro obadero di mayor mulunda kulumu abantu dala bamaze bamala kubaziikula ne Eliasi lukwago mazima kuba mwaka fana nyidala omuntu nafa mukoka omuntu nafa kasasiro aliyo wansi nakatiba naba kubajjayo omulambo gwafudde dane katigunya kasasiro govundira munakavundira iyo wansi nkakasando oza nti jimu olwokuba nti no muli bagayavu ne milimo njya mmoja kibogwenyo jya wansi timuina de cases kimoto kachigenda kuyamba bantu bo mukitezi mazima dala to this extent right now even a rescue mission a smallest thing you can't afford to do mazima dala kuwakanya buwakanya
Now kati fenga bantu ba wansi wana inchi tufunira wadala mu meyanga yebuli kasera majja kuwakanya ajja kubagiza ajja kola chi atesajja ne lijjane sometimes ne muloza anti muli ba kitalo nyo ne mwagala tubawane bwanyi te mwagala kuogerwako kakati okulembedde ekibuga nga gwe administrative political head owe kibuga mazima ekibuga te china ya the emergency strategy yonna ku kizimbe kigudde katika mbabulire abasaba jaba nokumanya muli babi ina kantu akalifa ngenda kagamba banna Uganda mwewunye waliwo musajja mu kibuga musajja mugagga nyaka sente yakakwata era mu bidiru diru ebyo mu kibuga bano balukwago mwe babera omusajja oyo ina kataka ke yayagala okuzimba mu ekizimbe wano mu kisenyawo naye mu kisenyawo yayagala okuzimba ekizimbe nga waliwo abantu abafumbira we mmere ngenda kuba wa story mwewunye waliwo bana abakyala ba mama naka mama kanka kabo abafumbe mmere mu kibuga nga bayina wa masepichi gawe bakera kuteekawo bisigiri omugaga nasimawo naganti za omunguzeo diru ne zitandika mu KCCA kakati abantu bamulemerawo bamulemo kuba emigo bamulemo okugobawo mumanyo omugaga kiyakola nga abako gwatuma omuyayo w'omukibuga nga mugamba nkunganyizo bwana bwa street obusula ku street ngenda buwa sent omugaga nga wo bwana sente butandika okola pupu awaba mu masepichi gabakazi mebafumbire emmere nga buli kiro abakazi oluba okunyuka ku mirimu ne basiba ebisepiki byabwawo ne bagenda ewaabwe gye basula bagenda okukomawo ng'obwana bwa street bwapamye masepiki gaabwe gonna nga n'ebifo byonna ku butebe wa naye yali diru nga waliwo omugagga agisponsalinze kakati obwana bumala okukola pupu mu masepiki g'abantu ate KCCM nejja ab'ebyobulamu baakeera nkya ne bajja ne bagobawo abafumba emmere nti tebagoberera byabulamu bakyafu ne babagabawo onani issue dati abakyala bakyafu bambi ne bagezaako okwewozaako ne bakubawo ekibaati anti KCCM yajja ne bagobawo nti muli bakyafu mwetaaga kuyonja mugaba bazo kubagobawo webati olinajja n'akubawo ekibaati ekizimbe ne kitandika era kati weekiri naye ekizimbe ekyo mwewuunyise mu kisajja awaliwo ekizimbe kyakuba abantu kyayiika bakizimba speed ne kiyiika ne kitta abantu. Have you ever heard any story about that kizimbe? Mwali muulide ko muntu nga ayogera ku kizimbe kyakuba ekyo. Anyway, mba mwakiwulira abakisaasaanya bali batono. Serious, the people die at the watch of a politician. Namwe bakansala ebirerya byetuwa obululu okugenda mpa mugundi eyo mu kanso. What is your use? Serious, kati wo mu kisenya ekizimbe we kyatta abantu. Abantu abafa, is there any account? Omugagga munnange mu kibuga survivinga. Gwe bakukwata ngo mulwanye ne mukyala we waka myaka 15 ngoli ruziro opocha muulire wumalwe eyalabirira omwana mpaka myaka emeko kuva ku myaka 3 mpaka kati ali kigo apocha omusajja ekizimbe kyagwa ne kitta abantu tebinyegebwako kakati lukwagobera luddawa mazima ddala obera luddawa njagala obuulira abantu Lodi Mary Olias lukwago oli wa mugaso ki mu Uganda actually ikatulemeka kuogera Kampala abantu Yesu bakuwa obulule bakutrusting olwokuba nti bewesimba nabo bonna bibabirirya abasinga bewesimbawo nabo bayimbi baki bali awo tebalina nnyonyo obusobozi buwangula kalulu gwe n'osobola okuyitawo wafeedinga manyi olwokuba oli Muganda n'olwokuba oli Busiraamu olwokuba nti oli munnamateeka otera okuwolereza wano eyo profession tewali weekwatira ku buweereza bw'aba Lord Mayor kyekyo kikoze era abakikusanyukira bamu bakikusanyukiramu beebale naye ogwana kukyuka Lord Mayor lukwago toweereza bulungi oddeyo kwogenda oweereza ekibiina mukole ekibiina ekipya Vice President naye bannaye lukwago walemu ekyaddala buli lukwago kyakwatako kitandisa okufuuka eky'ekisiraani. What happened to people's government? Ne mu FDC gye muli tewali kitambula mwamenyamenya FDC yonna ne mugiyuzayuza abaana be mwasibyanga ababoodabooda abawerekeranga besigye ku mmotoka okukuba abapoliisi ebikonde bapoliisi bannaabwe nga bazze okukwata besigye bo ne mubasibya ne mubateeka eri ababoodabooda baavaayo yadde okubafulinayo ziboodabooda nga tuwulira nti besigye eyo alina ne kapasite ebeera ne zipetro station muyina emmotoka zemukyusanga ki abaana yadde okubafunirayo ku piki za looni kyalema mwabakozesa ebyobufuzi paka lwe baabasiba ne muddukayo ne mu peoples government ne mukola gavumenti ki peoples parliament yabulirawa people's government yina ne parliament joli simanyo mubole obali kwaga yali vice president muzanyi bale muzanyi katemba ali kok se kabatu bagamba mwense ko zage zibanyiza bale muzanyi katemba mbubaina bakola damula
Lukwagunga akwata damula mutenti. Gaina chitu bwe chikirire cha speaker. Ne mutuli bale mutubye. Mutubye mwetaga government yeno yetaga. Neva ko yona aye mutubye. Baina mje batekanga chitenti. Mbe president najyo kwa addressing egwaga. Hii ni wana mauli ya tulabi. Sama ni watu hita wana mauli ya watu we mtu wale. Sato kisa kama uli the capital of government. Ewe yunga tuvita debali. Yagalo kubaka kasa. Bana nchuka chuka. Bagali nchuka chuka. Temujisaba kubwa president woka. Mujisabe chuke mu. Yena anadio kwa president. Gwe muna wagira ni mutekako. Buli omaso vlo kubana nendo oza ya. Akalukeka jo baula. Ni obuweleza bw'abantu antubu na obututu kila kodala. Bine vile vya biebili mbifebi vino kuweleza. Nkakasa ne government bweteke wakuninga. Ababa nyigiriza. Kubanga government bantu. Si chuma antichari yao roboti yatutera chiroboti kukuloko tawa chiechi uweleza. Neda bantu. Aba sobolo kuchuka. Twali basanyufu nyo. Nga lodi umea wa Kampala. Temu sajalo ya gwe manyi bulungi nyo. Nchamanyi obutegevu sakono kucheka government mungeri ya bulijie ya bantu. Atina mbweleza buwa mateka. Ni chireli ya dala. Taina mbweleza buwa weleza. Afumu kila mbya ufuzi bieri bia bwe. Bia kulia sente za government. Da zilo sente za wakunganyeyo. Na lemere duko kolo buweleza ya dobu. Sao kedu wako. Mazima abantu bafeka tupata andise kufaga bafude buseje. Saja nilija niligamba ambu. Mbu, wanundagide tebada mku yuwa kusasiro. Kufachenda mmoka aga guwajia biri kumina gumu. Mazima dabu jote weto chimanyi. Ewe mutesei, luwachi stuuli deo kuninga. Luwachi stuuli langayo musango go gudewo. Mazima dala, eliasiru kwa nuankubade. Na kuwalida abantu bomu lubiji, beba amenya. Neyeba nafa abantu wabu lukwago. Yajja kuba oleleza antino government yabadize nyumba. E nyumba zaabu. Yalirudda wa mazima dala nga abantu bazima. Ni wataba ona chala bulanti nzengalo di mayor nchimanyi. Mugazete di area zezento bazi Mukampala. Mulimu oba umuwakiso baluda. Mulimu lubiji. Mazima dala nga mulimu nesiweji planti. Jemu ino kubanga eduka njizibwa. Engude zingira Kampala. Where are you? Mulime kutu udisa nga mujia mumaziko kuleto wakabuo kuzika. Luhachi mwe mubifebio temusobola. Kukanyi sabantu no kubategeza. Kubanga mwina ebifu. Ebifu sobezo kutegere chintu ali ya before the wanainchi. Abantu katibana chitegera ko policies ebiretebwa. Ate mwe mwenyigira mkutese ebitese vino kutese wana ukuteke wa munkola. Mwera ruda wa. Okuja kwa okuja. Nangi. Aba basajja bonna bagobwe kagenda ku kintu ekirala. Kambabulire njagala okubategeeza nti omusajja oyo Elias Lukwago y'omu ku basajja abakyasinze obubi mu Kampala. Y'omu ku basajja abakyasinze obubi. Kaakati njagala okubategeeza. Elias Lukwago alabikira nnyondozana mu kimanyi kyogedde emirundi mingi mu programu eno mu kuwakanyisa. There is a question of the batembeyi. Omusajja yajja osimanyani n'aguza sebo Kampala City Council. Najiguza akatari. Najikaguza bilioni za namu tano. At the watch of the road mayor. Binosipi kugama nti mleodi wa Kampala nedda nti mkuwala na nedda. Na ye mkusaba buvunanyi zivwa. Na ye ate sichabu kusaba olemeduo ina kugenda. Wajiyo road mayor. Bana fabenchi ukachuka ni chibine chasinzo obunene mu Uganda yona. NUP. Robert Kyagulanyi Ssentamu. Wachito tufuni layo ku mayor. Yes ne Nyanzi Muleke. Lachito tunia yoku meyo mkozi asobolo koli la abantu. No mwere mabega kubagwe kati ali proven. Mkuhisa amu abantu echo chisobola. Osobolo kwa giro muntu Mukampala na itamu. Ebi ebileri ebi jie uo bisele bisa. Webi etiebeka. Fetu ibanchi ukachuka. Ne Kyagulanyi wafe. Fetu amuteka baba weve mu. Tukusaba. Kyagulanyi tuweve mu. Kubaka tiguwa singo bunene mu opposition mu. Kuchekinga government. Tuchikusaba uro kubanti no wachifuna. Wachifuna kakati guo singa. Mweche chintu bako guo wagira mvere mogongo. Mtu waina kapasito kusobolo kudu kanye chivuga. Saba haba zeize ya wakulidanyo ya wakulidanyo. Bona baja kumufana na. Ate kastoma loku baisa munga befula. Temuaba ulidambu fetu wagula kadi kamba bulide. Wadua question yaba tembei mchivuga na yente ebeleza. Kupigamba vye nonyeleza kebitono. Ntieri yasiru kwa guyo muku baka furu boku jemesa. Boku jemesa haba tembei mchivuga. Kamba bulide. Waliwe bintuwe bino kukolibwa, ngechadala bino kukolibwa. Siku gama nti abatembe imu ni momubi. Nensa boku bategeza nti esene ya judobu temu, nobu kesi. Abantu abakyasinzo kuketa n'okuteeka obubbi mu Kampala. Bebatembe ya batalire julete dikubanga ayingire uonga yefudo mutembe. Inakete chilo ne bakumenya.
Abantu aba abenja ulo abasinga okusomola arabbi berimbika nnyo mu mulimo gw'obutembeyi ne babba ebintu by'abantu kubanga oba obutembeyi bukukkiriza okuyita mu lukuubo toyekengerwa. Abantu abakyasinze okukozesebwa nga abakesi okuketta abantu abavuganya gavumenti abasinga bekweka mu butembeyi. So nalirowooza nti ntino Erias Lukwago wali kitegedde bulungi nti bannankyukakyuka abasinga okubalemesa beba befuula abagoba eddalu ne batekebwa ku switch ze Kampala okwetera gavumenti bannankyukakyuka n'okulipootinga nga wali badde mabega w'obutajemesa batembeyi kuva mu kibuga. Nkakasa bulungi nnyo ng'era nakiwulira ntino kyali badde kirungi nnyo abantu abo okubeera newankubadde mwakikoleramu obubbi obutale buzimbiddwa ewandege yagye buli Usafi mwagula ebiti naye ne muga wakyaliwo ebifo bingi nnyo ebisobola okugazeetingibwamu abantu okufuna abawe basobola okukolera omuntu okutambula ng'agenda atembeya ekintu si lwakuba ntino kati tunuulira street singa kati kankugambe street singa ya Sekaziga. Abantu abasinga naddala abasiraamu abali awo mpulira mbiwulira mbinoonyereza baze ndi investigative journalist gena nnoonyereza nti mukifunamu nnyo abantu abasinga abalemedde mu kutunza kubanga kirimu ebirungi n'ate kirimu ebibi bingi bwe mukkiriza abantu bayiwe ebintu batundire wano ku mbalaza kitegeeza bana bazimbi ebizimbe tebagenda kufuna mu bizimbe ebyo bo kyovola public kaseera amabanja gabatuuka mu bulago abakasoma tebasobola kumalawo bizimbe ebyo kubisasula olwokuba nti mwe mukkiriza abantu beno gosule bizinensi za banno olwokuba nti olina akasente kofuna akatono tunumbana abatembeeyi tukkirize nti ebintu ebimu biina kuba bituufu tulabire ku nsi ezaakulaakulana n'engeri gye zikulaakulanye abantu baabe bakulaakulanye ne batuuka tukozesa obuddu naye ng'ezimu policies bannabyabufuzi muzikuba nga zaali badde nnungi eri eggwanga ligende mu maaso naye olw'okuba mulabira kumpi mukola short term goals basobole okulonda mu kalulu akaddako tosobola kukola kintu kituufu ku lwa kibuga. Mujukira ebiseera Jennifer Musisi we yajjira abantu baamukuba ne bamukuba naye kati bamujulira ne bagamba at least ko we yabeererawo otwalaba okwo ku nkyukakyuka abantu bajula obuweereza obulungi busobola okubaamu okusika omuguwano mu ntandikwa ng'era bw'oba totunuulidde kalulu osobola okukola ebintu ebiriyo naye lwakiggwe buli kaseera owakanya mazima ddala ne mudda mukuŋŋaanya abo abatembeyi abeera ku kibuga kati mubateera abantu ku babba waliwo ensebe ebisajja ebigenda ne bisolooza abantu nti ku street eno baazitemamu poloti abasajja abataagala kukola bakeera kusiba bikalu abo musanga ku bufoomu atuddawo we bakubira engatto ali mu kkuba ngatto bimala ne biyita ku street ezo ne bitandika okusolooza bino bibikkiriza nti wano nze nkolawo ebintu ebyo byali badde biva mu kibuga singa ba political heads musobola okubinyonnyola abantu ne babitegeera omuganyulo ogubivaamu nti security wise tebikyetaagisa eri abavuganya n'abali mu government si birungi nti nno economically government okusobola okufuna yakasente jjukira Kampala eno erivaamu omusolo mungi oddukanya n'ebitundu ebirala ddala mazima ddala abantu basaba federal singa waliwo federal system abantu bali badde ne tubali badde na birirya bya bukulembeze nga lukwaga kubanga buli muntu yali kozesezza bwagazinga waliwo competition y'ebitundu byosobola okugamba kati kibuga kyaffe Kampala Kabaka yali badde akifunamu nnyo abagana twakifunyemu nnyo n'abantu abakijjamu bali kizemu nga bakyegomba naye Erias Lukwago mazima ekibuga kyaffe okisiza amasavu g'embizi omusiraamu alina uzu tagenda kukyesembereza kyononese ate nga twasuubira nti engeri naddaladdala abasajja abasiraamu gye bali nnyo mu kutegeera bizinensi engeri gy'oli musajja musiraamu ojja kubeerawo bulungi nnyo otegeere basiraamu abasinga okukola bizinensi n'okuyimirizaawo ekibuga kikye baagala tuleme kudda buli kaseera mu bintu byakuwakanya naye Erias Lukwago obuweereza bwe ekituufu bufu mazima ddala obuweereza bwe obubi nnyo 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 era wali ekubye mu mutima n'ekisanja n'otakimalako n'olizayininga n'olekera abasobola okuweereza ekibuga ddala nitufunayo by election nga yabwa mmeeya tufuna ku mmeeya alimu ensana okulumirirwa abantu ddala ddala mu kibuga kati raba kino kye kibuga ekikyasinzeemu potholes nawulira mbunno kukijja kwetaagisa emyaka 10 okumala ebinnya mu Kampala nkati nga Erias Lukwago oli luddawa sente mekezo na baani mutunulire enguudo ezizimbibwa express ayiwe luddawa kati Japan nawulire gavumenti ya Japan yakoze flyover eyo naye ebisajja ne bijja sebo buli kimu ekikolebwa ne biwakanya buwakanya kati nze ndabanga ku sawa ya Queen wageze ne wagaziwa ne jamu yali atukwata okumala eddakiika 5 ndaba kati nga osobola ogendawo n'emisana nga teweeraliikiridde naye lwakimwe buli project muwakanya mpakanye enguudo ne ziremu okukola anti otutte mu kkooti compensation mazima ddala ne muwaganya z'abantu gavumenti we yalikoze project gavumenti ng'esobola okuvaayo neegira compensation nnungi singa oli bamuwakanyiza naye muyina engeri gye mufuna mu compensation ezo muwaganya z'abantu fetulemeddewo mumusobole okukola diiru mugende mubagireyo sente mwe mulye Erias Lukwago mukakkanye omululu gwa sente ozimbye nyumba mu kibuga katubeera wakaliga ennyumba yo nnungi nnyo abaana obakuzizza omukyalo olina mulungi emmotoka ozivuze zirandi rova zirandi kuluza ziri vyeiti olina abasirikale buli kimu kutako muzeyikutako naawe
Ekibuga kino munnango okireke ebyo bye muwoza nga mwagala okweteekawo mbu abantu be batulonda abantu munnange beetaaga kusomesebwa bategeere obubi bwammwe bave mu kubawaanawaananga obuwaanyi kaakati omuntu n'ayagala okugaziya oluguudo mu kibuga nti balina compensatinga compensation ero n'ejjamu ababbi Elias Lukwago buli waganyaza abantu ne wabaawo ebyekisirwa ebigizo olwo ababbi abali mu gavumenti omwomwe bajjira bona waganyaza abantu n'otabannyonnyola nti bannaye tugenda gaziya oluguudo n'odda omutwe gwe ne gukuddukisiza ku compensation kitegeeza nti ababbi bali be tuwakanya okuva mu gavumenti bagenda kujja bajja eno olw'okuba wataddewo ekibuli mpozi nga be bakuwa ssente obiteekewo bye bimuwakanya kirungi nnyo compensatinga era n'abantu abasinga basobola okukkiriza nti wano weruba luguudo nga lugenda okukolebwa abalinako ebizimbe byonna basobola okukkaanya nti singa lukolebwa bulungi nnyo wakati w'obutasika muguwa tugenda funa enkulaakulana tugenda kuwona kasasira amazzi galegenda kulekerawo okulegama naye gwe wagajaza buwaganyaza temuvaawo bamalaba wa sente bamali ziriwa zisoloozebwa ludda wezo zobeera omanyi nti kati yesaawa eyo projekiti ng'efa oluwaganyaza abantu oluguudo nga lufa kino ky'ekibuga ekimu ku bibuga ebirimu ebizimbe byaba mafia ebigira mu bank naye nga ky'ekibuga ekyasinze pothole this is a pothole city actually nyina munnange ntumirako ku munnange oyo ha kirinya kandireke nyina munnange we yalinjogera naye nga muva bulaaya eyo Namngamba nti nze bwe ntunulira Kampala from above ng'oyingira obanga ogiyiseko mu helicopter na apangisa helicopter n'agenda n'alaba ku maama we apamanyi ssente mumanyi gye bava ayina gy'agenda eyo ng'avudde ebweru yagamba when you look at Kampala city it is just a big slum he described Kampala city as a big slum tunulira bana ekibuga Kampala ky'ekibuga ekyasinzeemu ebinnya Lukwago alaba ne bakansala balaba Tuina bakansala bakiikayo ba architect tuina bakansala bakiikayo nga bakiikirira abasawo tuina bakansala kuota inokube edeka ligamba kuota balina kuba abakyala gye bali naye gasi omwerera akiika mu Kampala bannange oba tukolenga tutyo oba mukama katonda atuweereza akatiba mwe tupimanga omukulembeza w'ekikula kya katiba ekyatayisemu kubanga bonna we batuukayo bafuuka babbi kati mukolayo ki mazima abakyala abaliyo ku bizibu by'abakyala ddala mukozeeyo ki biteeso ki bye muteeseza abakyala okugyako okuleekaana ne befuula ab'ekitalo ti poliisi yazze netukwata awo ne bafuna selfie moment olw'okuba baagala kukola kalulu baagala kwogerera ayeekaanira wali munnamawulire ku kamera ze mutaagula mumanyi zino kamera setuzigula ssente mmeka eno kamera nagigula miliyoni abiri Bino byonna byonna ebigenda kokusobola okubaweereza obulungi kati n'oba tunuulira baagala nnyo batuyita nno bapapalazi batuyita ba cameramen bwe ntunuzaamu kamera njogere olwafunye ebyekisiru byagenda okwogera naffe twababuuse mujja kusigalayo mu byekisiru byammwe gye mugenda okukolera mukole obuweereza abantu nga nemwesibye ekisooka ku mawanga nze ndi Muganda mukole obuweereza abantu nga nemwesibye ku madiini nze ndi Musiraamu Mukole obuweereza abantu nga temwesibye ku bibiina nze ndi WFDC kubanga WFDC na buli omu ekinnya kimukuba tewaliwo motoka ya FDC tewaliyo shock absorber ya NUPU tewaliyo shock absorber ya NRM fetuli mu buyinza nemubba ekibuga okukimalamu buli kimu tenda zammwe buli kimu kyammwe mwe buli obuguudo bannaye abantu ne beekyawa kati amagye gatuuse kuyingira mu kibuga mayimu Uganda ekyadda twasigaza amagye ekituufu mu service delivery UPDF ingini yalingi brigade yali ekisooka mu buweereza bw'abantu kubanga kasa mutandika ebyo ebyekisiru byammwe buli kimu kye babuwa seminti ne mumubba amayinja ne mugabba ebigoma ne mubibba buli kimu kyekozesebwa ekitannabwako tekikola olwo ne wajja emisango gya kkooti wanebigundi Elias Lukwago wumula baba weewumuzeeko ekibuga tekigenda kulaakulana nga w'oli mazima ekiremeseza ebibuga byaffe okulaakulana byabufuzi abafaanira Elias Lukwago nze omu ku baali bakuwagira ennyo nze nagenda okulonda olunaku lwe nasooka okulonda nagenda n'akulabye ne ngenda okulonda waliwo essomero baliyita iziti globo baliyita globo liri oba yita globo wali wagule n'akulabye bw'oyita awo nagenda nze nasimbule wanga ngenda kulonda nali ngenda kulonda omuntu ogwo Elias Lukwago era ku kaluwa akaaliko abangi gwe natiikingako eka nalonda n'akulabye nali ngenze kulonda Elias Lukwago naye muzeeyi wootuyiyeeyo era wummula kekaseera ko olekerawo okutawaanya bannakampala nsaba bakakasa ndi ebintu bya Uganda bya kusika muguwa mwenna mwenna abaagala enkyukakyuka nsaba tukkirize tutandike okubanja enkyukakyuka ng'eri tribalesi ng'eri lidalesi ng'eri buli kimuleesi kubanga bano batuwuddiisa bwe bakulaga ekibiina you can't go against the rules tujja kugoba bwe bakulaga eddiini you can't be against your college in the religion kyono mukatuli kinyo anti tusaba fena anti tukola biki ebyo tebigenda tugasa tulina okusaba enkyukakyuka nga tetulina ebyo kyono mumpi munnange munene munnange
tunywa fenno omwenge kubala ya jajja gundi eyasenga gundi tukwe tugenda okujja obukulembeze nedda tuina okusaba enkyuka kyuka ebintu bisoke biterere kubanga obuvunanyizibwa bukulembeze kwe kuteekawo enkola structures enaku zino bannabyabufuzi tebalina teri government egenda kuleeta bulesi ssente we tusasula mulyango ku mulyango government enda kuteekawo minimum ddala mu kibuga Kampala ne wabulwawo ddala ne webafumba emmere abaana ba street gye balya tubiwulira mu nsi endala nti omunaku aweddemu asobola n'okulangirira bankrupt senaria kuya gavumenti efumbibwa mu public halls naye obwana ne buva eri ne mutandika bukuba bukubi migo ku street jagala mu kimanyi omuntu oyingira ekibuga n'obulwa ekikumi n'oddayo nga toyina yadde watali yadde ka public transport nti pioneer zize za lukumi ezo ne muzikuba ne zigenda wali ne zifundira wali kati baasi mazima ddala ebyo bibaasi bwe bijja mu kibuga nabyo ne bitambulirako mu Kampala mulumwa kiki ekirumu abaddayo abantu babitima mibi taxi ne zijja nti waliwo ekibiina kya utoda ngate udota ejja kulira beekalakaasa eyo mu gidizroving olw'okuba nti waliwo ayagala okweremeza mu buyinza utoda efuuse y'amaanyi nnyo eyo ne mugikuba ebiina bya bodaboda ne mubijja nti ebyo byabufuzi byaki ebyo ne mubikuba buli ayagala eyo jajja mpagira sobole okwogerera wa Museveni buli omu buli kaseera mu Kampala kutwala wa Museveni abaki kakati obukulembeze ne tubuza nti gwe bata tutewa Museveni tajja kola atalabye Museveni tajja kola atawuliza Museveni tajja kola ye Museveni yayi na mutwe gwenkanawo gwe mugenda buli kaseera nga buli omu yesa Museveni nze kutwale wa Museveni nze nkera wa Museveni nze manyi Museveni nze manyi eki buli kaseera Museveni service delivery ne zibalema nga abantu musobodde okuba abantu basobodde okubesiga abateeka mu buyiza muli bakikula ki muli ba mwazaalibwa wa muddawa pulangi kize muyina obwekibuga Lord Mayor nkusaba kitunyiza twagalako naffe abagenyi ba dignitaries bayingireko mu kibuga towakanya buli kimu kakati afukoni ejja akapiira kajja naye buli kaseera mwene muwakanya ekisaawe kyazimbiddwa omusajja n'akizimba kiri awo kinyirira kiteba kibibwe kiti abantu kwegamba gwe wali onyumirwa nnyo bano abaaliranga wano amairungi mu boxing kirabu abaakubanga abantu obutayimbwa n'okubakwata obuloma mazima ddala webanyumirwa babeeraawo omuntu waba ayinamu akasente yes mu streamlining aleme kukola bintu nga nyigiriza balala naye mu kibuga ano si bukola ekintu bamala kwokya butale bw'abantu olw'okuba nti mwe bannabyabufuzi temuyina strategy esobola kunnyonnyola abantu banaye muveewo abantu temusobola balanya kati abantu bonna abaakolanga mu paaka yadi baali badde ekizimbe kya paaka yadi kizimbibwa naye ne baweebwa emidaala gya bwereere bazimbye ebizimbe ku paaka nti ate ebizimbe balina kusimanya kugulibwa abantu abafuna eyo ebyapa bya condominium abafuna ebyapa eyo mu bizimbe bizimbibwa ku mapaaka gonna ebyetoolodde ebyetooloddeawo babifuna batya be batuufu abalina okubifuna tenda muzigaba mutya waliwo omuntu agenda okugaggawalira ku mulembe gwo diagament kwago yajja nze bwe yajja nasobola okufuna kasente is there anything that you guys have done political heads of this state before you blame anyone tukimanyi bulungi nti government yene balemesa ne sometimes waliwo lwenji wagire balemese kubanga nammwe muwakanya buwakanya buli kaseera ebyobufuzi ebitali byakukkaanyisa nga mwesiba nnyo ku byebibiina nebiri ebintu byammwe byefudisa ebyagwa nze mbalabanga abalina abakozesa ekyaddala okusinziira bayibuli naye ekyogera nkubadde oli musajja musiraamu nti tuli balabira ku bikolwa byammwe mwekweka nnyo mu bisiikirize by'okwagala okwefuula abawakaja gavumenti naye enkola gye mukolamu erabikira ddala ng'ewagira ababbi ba gavumenti tenders muzigaba mutya enguudo muzikoze ddi lwaki gwe buli kaseera owakanya buwakanya buli kano ne kajja nti oyo talina kakola nti abamajje baze bateze ekibuga nti abamajje abo boolaba si majje nti nno gava ku maazi baganda baffe abamajje abo boolaba mulimba kojja baffe mulimba agu ni babeera mu balax mu buyuniport buyimba buli awo bwabibaati musinga baweebwa omukisa okujja okukozesa amaanyi gano ge batakozesa agabeere mu balax kukuba ekyobolaabwe bajja okutukuba emigo batumalirako musajja akukuba kufiirako akutte singa babadde baweebwa omukisa buli kaseera n'owakanya nze nkiwagira nze mpagira kubanga abantu abali mu majje eyo kye mulaba baganda baffe bakojja baffe baani era bwe balaba bakyalina mu kadisipulini akatini sigamba nti bwe baba bawadde nze okukwata contract bagiwo mu china bagiwo abasibe b'abakyalina be bajja mu makomera yinginiya n'abeera omu ne bakozesa agiwaddemu munnayuganda newankubadde w'amagye oba waaki asingako waddeko ng'omubi omweru kisingako sajja bitiribulako kalungi kaalyo batukuba emiggo naye ate bwe bajja okwetikka seminti bazimba oluguudo awo obaleka ne babeeraawo ne basobola okuzima tusobole n'okubateeka ku nninga ku byekisiro singa baba babikoze kubanga bo basobodde okulaga disipulini eyo gye bali oba contract bazifuna batyo bafuna batya nabo babidinge bajje naye gwe buli kaseera kuwakanya mazima enguzi neefuuka enguzi tewali kiyitawo mu Kampala watali nguzi Lord Mayor ebintu ebyo wali badde okyekinga tewalize ku selfie moment kwe kuba ebifaananyi abantu bakulabe hey maama kati abantu bafudde enfaayo nnyo eri Kampala ebyo nga tebinnabaawo nkola kizo tusobola okutuwa ku listi nti watangira oba asobola okukola ebintu ebitangira ddala abantu okufa muli babi muveeko twetaaga enkyukakyuka ya mwenna muviireko ddala
tujeta agira dalire chuka chuka na mutayika omutali bintu bibasobola kugama nti ono obono obono yakikoze oli musajja muzibu nyolo dime ya lukwago tukuwagide ntukuwobwagizi wafenga tusubiro jakutuyamba toli nacho okoze era wali badde mulambu lukufugwo omukubali sose okusula otawulo no resigninga ogende Kampala ojireke kubanga tiyafuka yote wajifuna ko chapa muvumirira government okubanga teva mbuyinza mwe muva akodi Mwabalunji mwona abera mulunji omu abantu batweka mbuyinza abantu batweka mbuyinza bwe bakuteka mbuyinza kitegeza balina bye bakubanja balina bye bali agadokole so sikukudira abantu noberanga mu kibuga mwoli sente sebo zibiwe zaba ne kasaka abantu sente ge babasala mazima da abantu ba government wanatu atuka mu covid abantu ne basaba ka sente ka wa NSSF bakakozese singa covid yatuta fenezo zali badezi ziliruddawa covid yajja na abanika Mchibuga Kampala mwali road mayor ne batuwa matama funga mwali mu covid iba covid yabanika Mchibuga Kampala mwali road mayor kakati ekibuga mukyewunyisa mulaba abantu baffe bafudde mu kitezi banange mbasasira mungu abasasire mazima nembera awo nyina kana kange mu nyumba nkagambye genda webake kasasiro mazima nakaseki zero notunulire ebisajja yadde bimotoka yadde kimotoka kisobola for emergency dala companies ezo muliro yafe ya polisi berenge li underfunded tochogera ko olokuba polisi nti ya government yenare mwe tochogera ko dalo muliro gwo dalo muliro gwo cha wanupu gwo cha FDC gwo cha wedare mazima da mwali badde ebintu mu kibuga kinonga fire hydrants zalaga wabino bipipe bibera wonti abamazi bwe baba zibateka ko butesi bwe bati what happened really Ekibuga Kampala ekijula amazzi nate muli mazzi gasobola kudi enkuba etonyayo mulundi gumuchona nekijula amazzi kitegeza mutakawo waliwo amazzi bine ebintu byetulaba mu kibuga bebasimba ku lugudo byalagawo ebyo ebintu awamazzi abafaayo bebasobola okujja natekako pipe mangu nafuire ekizimbe nga kigize nakiyira amazzi mazima dalada weya polisi mfu barracks ekyasinze okubeerenga efaanana bubi nsambi eri mu kibuga Abasirikale bakyasinze okusasulwa omusolo omutono nga ate beba kyovola ba olusi basasira osanga omusajja afiira ku muwaboda amukutejeka amukuba nawe n'omusasira ogamba wamma babiyisa bubi bibi kirayika kisayite kinaba kulya kawunga ninga be basajja abakyasinze okukola omuliro tewali ekimotoka ekisobola okujjako abantu kugundi tewali mukola ki what are you doing muli kuki ebyaddaladdala muli kuki polisi etukuba emigo abaana ku street emyala gibomoka Engudo nfu omuliro gwokya ebizimbe tewali obubbi bususe abatememba ku abantu bimba ku emigo ebintu byabantu bibula tibeli kibije obutale mugula bwabiti sente zononeka bwe kasera mbera mukayana na kwegerira byabufuzi olone mujja mutusaba mumbere mabega bwe mwagala nnyo kuba wagira mwagala nnyo kuba wana yo mbajita ku mikolo mubera mwe ebintu byekisuru bya mwe FDC zawe mugenda nechibina nacho kibaleme musobudogira muchi mukitemete mpaka le mukimaze okati mumwagala kola kibina chapya musimama mwagala kola kibina chapya chipya muli bafu muli babi singa mubadde mwensa nga mwebulira nga mwekuba mitima mwali badde muli zaininga sijja kuba mulunji omu kwogera kuba malira biseera na data nebaza nnyo mwenna abatuwagira gulo gwe mkutu gwe twawaayo kubanga gwogera ku nsonga z'abantu mulamwa gwaffe guli politics people and news mbajukiza akaba ine bizibwe byenjawulo mugende ewasenga mukochi mukubire ku simu 7502600 ajja kuyambako ku kyababbi okwenyoreza ku mirimo no gufuna mwabateekateeka ngo oyina omuntu gw'obanja neyagaana mukubirire ddala essimu bw'oteyamba tewali ajja kuyamba nkola ya kinnansi naye si nkola ya kirogo ekirala abakyala ng'abaana bo tebakwagala weetaaga muddemu okukwatagana nga famire naddala abantu mmwe nga mwakyawagano oba muli baaluganda baŋŋanda Mama wo tata obabikite mwagalana e, muli mukasera kwekuba nkokola mbakakasa ojja kuba 7502600 oyogereko nesenga mukocha ajja kuyambira ddala ene ebintu ebyo bikola kaka kasiri komeni nga kintu kyabwangwa kibi kubanze empayo budde bwango okunonyereza mpayo budde bwango okuwuliriza segezi waliza mbye sitegera mbuza Noro ensonga eyo mujja kubira kusenga mukochi banafa abaina endwadde z'olukonvuba abaina abaana n'ebyogero ebyo obwo bwe butandikirwako butono nnyo abali mu bulaayi omwo lisobolwa nammwe basobola okubatuusiza bw'oba ozadde omwana aleme kubeera wa kisiraani baako enkola gy'omukwasaamu kusenga abeeko akaama kakukuba mwe abakyala ng'olina omwami gwe weegwanyiza naye ng'agaanye omuyeeyeza agaanye
nkuwa esawa na mumunana nge simu ya vuzeda. Obaka chati nga kata andi set the flow inga. Kuba 0-5-0-2-0-0. Yenze kanka kapita. Nze mteste soo kunti kuwa media choice refiner. Kumurundi guno tubadde tugubalu kwago. Era yetaga agendere ddala. Omuko na wabia ufuza abakyasinze okubaaba ekibogwe. Ataina nkulu akulana jarese kuva 2010 na gumuke kaseera. Akole kubo eriyo mukulembeze yenna. Nsaba abekiwaji kya NUP mutuweleze yo kumukulembeze gwe musoti nze mu leadership college anasobola okukubiriza n'okufuga ekibuga nga afaayo nnyo ku mirimu gy'abantu n'abantu mu mbeera zaabwe. Ku mulundi guno mbasibudde njakubaddira mu programu endala.